waso Emmanuel muri mutya mwina abantu goberera mbala musizako mujye bale ko je mukora mwo bale kusinzira je muri Ugandan lifestyle ko tubera okubanga tukutusako buli kimuche wetagisa 0788898915 Rose Constructions banonye ko mukwatagane muzimbe mukube plan za mayumba. Njagala ntandike ko ne mwana muwala amanyikidwa nga Emmanuela. Mbana muwala Emmanuela ono mumanyi bulungi nnyo oli azanyira comedy mu bannaffe be bayita ba Mark Angels oba gye bayita Mark Angel abe Nigeria. Ku myaka gye 10 asobodde okukola ekyafaayo ng'ekyafaayo kino kyakoze kyakeera ku makya n'azimbira maama we ennyumba gy'olabako eyo n'agimutondera ng'ekirabo ng'amwebaza olw'essaala olwa career guidance career support gy'asobodde okuba ng'amuwa. Mwana muwala ono muwala muto yaliko one of recent baina ekibiina kyabwe ekimanyikiddwa nga Mark Angel Comedy era nga azanya ne n'omuwala amanyikiddwa nga Success baina ttiimu eyo. Ndowooza ye comedy group esinga okubeera ey'amaanyi ku lukalu lwa Africa nga bazanya skits ze bateeka ku YouTube baina views mpitirivu nnyo ne ba subscribers bayitirivu nnyo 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 nga bw'okiwulira abafollowing comedy gwe bazanya mu series zaabwe. Nasema okugobera nga series zaabwe ziringa mu 2008 mpitirivu nnyo ze basobola okubanga bazanya bazitadde ku another level. Tebakoma kuzanya comedy wa ku YouTube wabula bateeka shows all over Africa mu nsi ez'enjawulo babakyaza ne bagaana ne babahostinga ne bakola comedy ow'enjawulo anyumire nnyo abato n'abakulu. Mwana muwala ono bw'atyo asobodde okuteekawo record n'ebyafaayo ku myaka gye 10 n'asobola okuzimbira maama we ennyumba. Takumbye okunaamusuubiza nti agenda muzimbira ate mansioni mu 2021. Eno ennyumba gy'amuzimbidde yagamba nti maama we yali ayagala kumuzimbirayo maama we yabeerangawo naye ng'ayagala nnyumba nga ntonotono eripotable kyovola aba yasazeewo amuzimbire ennyumba eyeefaananyizaako ng'eyo nga ntintini wabula mu 2021 asuubira okumuteerawo mansioni gaggadde gye bagenda okusobola okuba nga bawangaliramu ye ne maama we ate nga ne bw'azimba eye. Nigeria no y'emu ku nsi ku Africa ezisinga okusupportinga music ne film industry era nga abaana bangi nnyo ab'amaanyi abava e Nigeria abatandika nga bato ne baganda nga bakula ne bafuuka ab'omutawana. Bawezikidi bonna baze bato batiwa sapeji baze bato bana abaana bazanye bi Nigeria bakineju bana abalenzi abampi ababiri basajja kati bakulu naye nabo batandika bato bagagganga bw'okiwulira. Music industry Nigeria ne comedy industry ne film industry esasule ddala omusimbi era nga ku lukalu Africa bweyogera kuzimu ku nsensinga okuba ne music omulungi ne film industry Nigeria yemu kuzikulembedde eno ne bachallenge yamaanyi nnyo ku mawanga ag'enjawulo nga Uganda. Oyinza okwebuuza nti mu Uganda eriyo omwana miaka 10 nga talented nga Emmanuela nga asolokera kumacha naba ne sente zizimbira bazadde b'ennyumba. For example fresh kid yajja ku miaka 7 nakola sente osanga yali baine capacity ezimbira mama we ne tata b'ennyumba naye ebizibu bingi biri mu muziki wa Uganda wano yajja ne nsimbi ze nayimba nayimba ebbanga lya yimba tugenze okumaliza ke ebbanga lya myezi gijjo nga management yamuleeta enkolagana tekyaliwo tebakyakolaganirako ddala nga bazadde balumiriza management ya Texas okulya sente z'omwana. So kati bano abaana babeera supported by management zaabwe babeera supported by government yaabwe n'okubaagaliza nti katono mwana muto akola n'abantu abakulu abavunaanyizibwa abasobodde okumuguidinga ne bamutuusa ku kkula lyaleka ery'okuba nti ku myaka 10 he can manage to build a house nga ye oba nga ya maama we kuba kale wadagizimbidde nnyina naye ate eyinga eyiye nnyina agiri mbubizi kaseera. After a few years nyina bwanaafa ennyumba automatically bejja kudda mu mikono gy'omwana oba okitegeera. So kino kyakuyigirako kyamaanyi eri bannaffe abali wano abapromoting abaana bato ndaba abaana bato bangi nnyo abali ku sini abazze ku sini ng'eyakitandika Baby Glory oyinza okwebuuza nti ku myaka gye kikyasobodde okukola mu music oyinza okuba kale yasobola okufuna sponsorship y'abanaffe abamovit fresh kid kikyalinawo asobodde okukyusa kale kulabu bw'abazadde be ne management n'ekyankalanya akasente lili kid kikyalinawo tewali triple s tewali bamuteeka mu butesi ani omulala abaana bangi abali ku sini nga bato Ricardo omuto oyinza okubuuza kiki yakolawo nga kanale mu library nga ataddemu akole bukozi juzi nabula byakola press conference addemu ali branding ate kateddemu ebere struggle nga yagwa oba sitegeera. So anyway kyakuyigirako kinene nnyo eri mwenna abazadde abalina abaana saako niba talent managers how can you manage a talent like Emmanuela nasobola okuvaamu gagadde ennyumba wabula abajja kuwa ne Kampala za last year ne bakuba ekivulu ku Freedom Town ekijjula
Kali, zewa semanu.